Nyongera babuza ko no batumira ko akangenze wa Somalia bane ensonga za byansi wo msezi enja kusabirize kiro njagala kubategeeza ko Brand White bambi ebintu byazemo okumuno nekira onakule gulo reports za someddwa akachoka parliament kasomye ebya Brand White mubijukira ebintu ebyo kanonye wano nga akachiko ebasomye papulezo tuzisome mwezimu alozisoma tubivunule muntege ajina tubitegedem aha akachiko ka parliament kala gide Brand White akwatibwe akachiko ka parliament akavunanyizwa kudemberyo abantu eliyo buntu kamaliza alipota kukunonyereza kukutulugunya wamu nokusobya kuba wala nga kigambibwa nti byakoleba Brand Kirumira aka Brand White ono yawawa abirwa Stella Nandaula Vivian Mutanda Letitia Nabulime nabalala akachiko kagamba nti obujulizi obwaweebwa honorable Kibalya Mrs. Rona Bagwetera ne Mrs. Esther Nandaula obwali bukwatagana bulungi akachiko kagamba nti olw'okuba Letitia Nabulime yaliwo emyaka 18 kiba kitegeeza nti yalitaweza emyaka 18 kiba kitegeeza nti yasobezebwako akachiko kagamba nti kakizudde nti Brand White yawaliriza nga abawala bano okujjamu embuto ekyakolebwa abawala abasatu nti era yasasuliranga ebikolwa ekikolwa kino okubaawo then okubaawo entambula awamu ne police ababa kumanga nga bagenze okujjamu abaana bano baggalirwa awamu nyumba okumala ebbanga erisukka omwaka kino polisi teyavaayo kukinoonyerezaako yadde kubanunula akachiko kagamba nti Brand White akwatibwe mbagirawo avunaanibwa emisango gyokkawasanya abawala byebyo nno abawala basatu bali mbamanyi ba Viviani okuliko Stella okuliko ne Nabulime Letitia mbu Nabulime yenge gyali nti by the time yalina emyaka 17 mbu ye defilement case yegenda okuyita ku Brand abasigadde ba rape mu biwulidde mbu yasasuliranga abaana bano okubajjamu embuto okusinza kachoko byo k'eddembe ly'obuntu weka lyo kafumiza ripoti yako nti era ne sente ezajjangamu embuto zino yaziba wanga n'abeerako polisi egende bakuume n'abasibiranga mu nyumba okumala omwaka mulamba n'abatulugunyanga yabakubanga bintu bingi nnyo ebyogeddwa omwalipoota palamenti gye yakoze ensonga za Brand White zino zatandika okutabuka last year polisi bwe yava abaana bano bava ne bekubira omulanga then oluvannyuma palamenti nemuyita ne bamusaba okunoonyereza era ne bamukunya okumala akaseera bamukunya nnyo then ng'ovudde ku ekyo bamala okumukunya for some good time omukulu oyo Brand White ne tuloza nti byakuwa kumi bade bali serious kati bawadde order akwatibwe mbagirawo luli bamuyita mu palamenti yasobola kugendayo n'agamba nti mulwadde kati kuno simanyi kyagenda kwekwasa Brand ono okujja ku sini mu bijjukira mwaka 2012-2017 awo gwali mwaka gwe yajja najja ne sente mpiti zivunyo ze yatugamba nti zaali zivayita lembyobugagga bye but oluvannyuma twakizuula tezaali zize zaali ziva mu State House ng'abina bye yali akolera okusinza kwa lipoota bwe zaafuluma n'ebirala then n'ekirala Brand Eco Foundation era Brand Foundation akakiko kagambye nti nayo license ye bagisazaamu mbu yali ategese okuyamba abantu etabikola mbu yali angaali abalye kale nno byebyo ebya Brand mwana yazikuddemu embi katubirinde ndirwa n'okwatibwa n'ebinaddako nze wasu Emmanuel.